Ya Kalama TV, nabagamba nti mu nnyumba y'Abawarabu temuggwamu byewuunyo, era omuntu asobola okunyumiza Omuwarabu n'omutegeera ye Kadaama yekka, kuba abeera naye, asiiba naye, alya naye. Olwaleero baba ayina ensonga gye yabuuza Kadaama ono, naye gy'ayagala otubuuzaako. Yamubuuzizza ekintu nga ndowooza kampe platform Kadaama ono ye yennyini yeebuulize kiki boss we kye yamubuuzizza, naye nga boss we bambi yeetaaga ku buyambi. Boss we omusajja yabuuzizza Kadaama nga yeetaaga ku buyambi. Katusooke tumuwuliriza. Hello, hello, bamutwale, naye nga kyoli eyo ki Uganda, Uganda ekutambulira etya? Kuba kati ssaawa zino engeri gyenjaba, Mukama Katonda, Katonda, Katonda yamanyi kyonna kyanaleeta mu nsi yaffe, naye nga si byangu kati, naye nga akasente buli bulungi. Nina ekintu kyenyonyambeko mukama wange kyetaaga omuyambako, naye nga yakitiddemu nze, so ate nga simanyi magezi gaakyo. Naye yaŋŋambye engeri gyembeera nnyo ku internet, kuba yaŋŋambye mbeera nnyo ku internet, kuba naalibadde muga simanyi, naye yaŋŋambye engeri gy'omanyi ku internet lazima oba omanyi, lazima kiba kitegeeza omanyi, lazima oba omanyi. So alina ekizibu, yaŋŋambye tasituka bulungi. Nkinyonyola ntya simanyi, naye nga nengenda okugamba minansonyiwa nga ompadde ku magezi, oba nga onzeemu, oba nga ompeereza ku ddagala eryo nendimulaga naba nga alikozesa, lwansonga nti ambeereddewo nnyo, annyamba emba ndi mulwadde, anfaako nnyo nnyo nnyo, kale banfaako nnyo nga okiwulira. So naye waba alina ekizibu ati ate n'antuukirira. So kuba yaŋŋambye mwe Bannakenya mumanyi eddagala oba tumanyi ki, kale nze tampita Munnayuganda, amanyi kale Munnakenya, kuba mugamba nze ndi Munnayuganda Kampala, naye amanyi nva Kenya. Bwebuzibu bw'alina, ye amanyi ensi yange Kenya, so yange tasituka bulungi, yange ndi mulwadde. Mugaa kiki? Agamba wantu wasituka bulungi, omugambe wa n'akwata akasanga ati wasituka bulungi, takyayima bulungi, takyasituka bulungi, tamanyi ki, just mulangirire ku mpeke eddaawa balita daawa, medicine daawa, yange mulagire ku daawa bamanyi, kubanga gwe sometime anytime mba ku social media, mba ku internet, so lazima mba mmanyi. Kati mba simanyi engeri gyembeera nnyo ku social media, mba nsobola mukola ki, obuuza mukwano gyange bwatyo oba ki like that, naye nga so ntukiddewo osobole okunnyamba bambi engeri gyanfa kujanyamba waba ali serious, nga omuntu bwatyo nga tasobola kugamba kintu bwatyo, ate just ng'oleka ddaama, naye n'agamba ekintu bwatyo aba alowoozezza nnyo okugamba ekintu bwe nga wampitiemu ono ng'akozesa ebintu ebisinga, naye nga bimulemye, ng'ayisiza oba nga mikwano gye oba kale nga mukyala we oba ki, ne mukyala nga atyo kimu nga n'akigamba, gwe lazima aba akwesiga, bamanyi nti ojja muyamba oba ojja kukuuma ekyama kye. So wakati mubuuzaako kawaza mu kiyungu amanyi afumba nnyo, abeera nnyo mu kyumba njoza ebintu, ne mugamba lwiro lusira kiwangambye oba just osaana, ngamba si joking, omanyi bakiyita jokinga, okulimba oba okusaagasaaga, ki joking like that, we bakyoga basinga okikozesa eno, naye nga si jokinga, ndi serious ku kyenjogera. Mugamba okay, mugamba kimaze ebbanga ki? Nangamba nti mugamba before wali bwotyo? Nanga nedda, before no sense like that. Mugamba kimaze ebbanga ki okuba bwe kityo? Nangamba bakakitutte emyezi giwera. Mugamba oba weekozesa nnyo? Nangamba seekozesa. Mugamba lwero okakasa? Nangamba sijja kulema, naye kale tatera nnyo kwekozesa nnyo nnyo, kwa n'omwezi giyisewo ng'ebiri nga aludde okwekozesa, naye nangamba tayimira bulungi. So nenjagala nzirukireko eno engeri waliyo ki friends, ate Kadaama TV ate atera otuyamba, ate nga amanyi buli kimu kyonna, so nenjagala ompe ku magezi nga ggwe ya ompeko ku magezi bambi ambeereddewo ne kakati saza kati amaaso gannuma, ya amaaso gannuma, naye addiridde amazzi n'ateekamu sukaali nga ngege maaso, nandagira obutungulu, ngira obutungulu, amaaso gannuma nnyo. Naŋŋamba Clorox oyo omanyi neesabika nnyo, bangula nnyo gloves n'okwebikira mask anytime mba neesabise, naye engeri Clorox gyali ow'amaanyi ndowooza nnyingira nnyo, anfumitafumita nnyo, kati amaaso gananga Clorox, anga sabbuuni biki, mbe mwegendeza, naye kati aŋŋambye Ebiba biganye nga nkoleddeko ku ddagala, nga biba biganye nga kutwala mu ddwaliro. Amaaso gannuma nnyo nnyo, sobola kulaba. Ya, nangamba essimu ngyesonyiwe nga 2 weeks bwe batya, nga ngyesonyiwemu kuba ngyasiise nnyo bw'atyo bw'aŋŋambye. So amaaso gannuma, naye kale anfaako nnyo nnyo, kuba before nasooka okujja nali bleeding. Omwezi ogwasooka ogwokubiri ne bleedinga nnyo, naye ng'olwafa up now. Ya, bwekityo bwe kiri, naye nga bambi nsaako magezi, mukwano. Ya, ompe ku magezi oba ondagire ku ddagala, oba waliwo eddagala nga wanga medicine ng'omanyi osobola oku olikuba ebifaananyi n'agenda eno n'abicheckinga, oba nompeereza amanya gaawo ne mbimulaga, oba si ekyo eddagala lyonna lyasobola kuba eno supermarket bibaayo ebyokufumba, ebyokukozesa, engeri bo gye bashoppinga basobola okubigula n'abikozesa. Eh, ya, bambi nasanyuka nga nze, mukwano. Okay, olunaku olulungi.